Okay, Uganda lifestyle kutuli, mwebali nyo kubanga mtu kubelida. Abaganda balugera nti buli wali ekibi, buli wali ekirungi n'ekibi we kiba. Oba buli wali ekibi n'ekirungi we kibeera. Tukyali ne Beaver Organic nga ye sponsor waffe okuva wali ku Jessica Beauty Center. Beaver Organic ono ajjanjaba. Tujjanjaba obulwadde obuluma abantu. Tuli ku level ya kusatu kukalina waggulu fena twagiye kwata. Jangu tukwigirize kyukamba akola atya, akaloddo kakola katya, ennyaanya zijjanjaba zitya omuntu, ebintu ng'ebyo. Biri scientifically treated ate bikebereddwa bulungi nnyo. Kakati Don Nasa ye musajja yavaayo ku luli n'agaba omusimbi gwe mwala wa kupate ya birthday eya Bad Black eyali awo ku Kingdom Mall ekiro ekyakeesa olw'omukaaga. Pate yanamiriza buli muntu eyaliko emmotoka omusanvu ez'ebbeeyi zi Benz AMG n'endala. Okwali ebirabo eby'ebbeeyi, okwali abagenyi abayite bokka, okitegeera. Naye nga omanyi te Uganda tebiggwayo, Don Nasa alabibwako ng'agaba sente milioni ezaali omu 20. Naye agafulumye galaga nti sente nti kaali kawanyi, it was a stunt. Bwetegereza reaction ya Bad Black abamuwa sente zino, oyinza okugamba nti Bad Black alina nnyo sente. Baamuwa milioni 20 ng'alina ku WhatsApp ye ali ati, bwagira bwazikwata bwanyiga WhatsApp ye. Naye agafulumye galaga nti sente zino zaali supposed kubeera sente z'abayimbi. Abayimbi abayimba, kwaliko Maddox Sematimba, kwaliko Dr. Joseph Chameleone, Grenade, Negundi, ono mamuita Nina Rose, bebayimba. So, kigambibwa nti sente zo zaali za kusasula abayimbi. Naye ne basooka bakola kasitanti awo, basooka baziwanyisiganye mu mikono awo, eggulire litambule. Bannayuganda temutudde bannange. La haula temutudde. Era eggulire mwalikoze taata, mwalikoze naye, mulekera okwana n'ensolima. Kuba kati yayogedde ebigambo bino yavudde mu bannamu bennyini abateeka she. Jukira Abrahams yayitegeka ne kati komiti yateeka ekivulu ekyo birthday ya mukuyu omukyala o Bad Black ye yaleeta obuzibu. Najjanga yasanguza ebyama. So bwe bitu bibiri awo kale kalabe stunt za Uganda zino teziggwayo. Don Nasa olavudde onagana anyala ku kkubo. Kola ne Edgar Wycliffe sali ku kamera.